kadama TV olwaleero ngenda baleeta ka kadama agamba nti boss we amfuukidde akabizi k'ebitanga mu kutiya simanyi bwe kabeera kafaanana naye kantu akanyumidde nnyo obuzibu buva nti yakwata ssente n'amuwa agende amusasulire ticket jjukira boss contract peggwako boss yalina okugulira ticket ekuzza ewammwe naye boss ono yagaanye okumusasulira ya ticket naye olw'okuba nti kadama ayagala nnyo okudda Uganda n'akwata ssente n'aziwa boss we agenda amusasulire ssente za ya ticket ate akulaga tiyagenzeyo teyayisasudde so embeera eri wakati wa boss ono ne kadama si nnungi yaawulira akooye ayagala kudda waka naye ate kiringa boss atayagala akomewo waka kadama ono we Jordan kamukuwe akunyumize bulungi engeri boss we gyamufuukidde akabizzi k'ebitanga mu kutiya tebalaga mukwano kasubire leero oli bulungi baletuweereza baletufaako kansubire buli kimu kitambula bulungi ku saidi kati nno leero kyenjagala okukugamba okubuuza nina ebintu ebinsobedde sibitegeera omukazi tayagala kunta nga bwe nakunyumisa ebizibu byange tayagala kunta kati natuuka ekiseera neŋŋamba naye nina obusente bwange nga tikiti bwe baagisa kanneesasulire nkole kinzireyo olw'okunanga nkwata ssente mpa omukyala ssente zange 49/6 ndiwe Jordan muwa ssente bwe yagenda olw'okutaano bwe yadda teyanyiga kyokka nga mabega wonna azinga ansuubiza ngenda kutwala ku office ngenda kutwala ku agency tantwala ansiriwaza busiriwaza kyokka ndaba obudde buweddeyo deadline eweddeyo mukwano gwange ngamba mbu obutebe bulabika busigaddewo nga 15 ndi mu bweraliikirivu sibitegeera omukyalo olowooza ssente yazisindika bwe yadda teyanyiga nange nga nsirika kati kanjogerako n'omukyala yandita nga mugamba naye n'omukazi yeeyisa bw'ati ne bw'ati nkole ntya nga ngamba sirika sooka omutunuulire kati olw'okutaano ng'ajja yansangana mu bathroom anongosa nga ngamba banka gye wansindisa eriwala nnyo jjukira tulimu amaanyi naye yagambye eriwala nnyo sigira sobola kugenda sindika ssente ngenda kukola ki ngenda kukutwala owa ba agenti ku lw'omukaaga remember olw'omukaaga tebakola nansirifananaka mu mukazi bari kunsiriwaza busiriwaza oba deadline gwe yakwate kubo aŋŋambe mbusimanye anti biweddewo ebifo jagenda olunaku enjukira ennyonyi Jordan gye tusuubira eryemu simanye eddaako 25 eyo ne tebamanyi obegenda nasookera mu nsi ki ate nansirika naye nk'obusungu bunnuma obusungu bunnuma omutima gunnuma omutwe ogunnuma nga mpulira olubuto olunnuma omukazi afuukidde akabizzi k'ebitanga mu kkutiya sibitegeera simanyi wo wafuniramu oba wo wafiirwa ekisooka essente zengedde oguze esasulira nze nakuwawo wana naye nayogera naye mu bulungi ne mugaba kanneesasulire nde ebisaawe we binaggula nja kudda nkole ki nkole aŋŋamba linda emyezi 2, 3, 4, 5, 6 mwaka bw'atyo buli w'omugamba kintu kyakugamba tamanyi babagulawo ddi oba baggalawo ddi bintabula omutwe mpulira obusungu kyokka ne ku offisi gye baŋŋamba okuntwala omukyala simanye n'abasajja baayo abeeyita ab'oku offisi bonna bawala bwera bagenda kudda ku saidiye oba kitegeera bagenda kudda ku saidiye banfoosinga okudda kati nze sibitegeera naye amagezi ge nasaze ntwaleero okukyala nsuubiza mbu agenda kuntwala jjukira baggalawo 10:00 eri ku offisi kuba nabeerayo ku bifo nga sinnakujja wano baggalawo 10:00 akomawo 10:15 okuva ku mulimu kati agenda kujja wanina oba ngambe nakusinika mannyo oba teri ayogera ng'abunidde aŋŋambe mbu bagaddewo nja kutwala enkya nze sigenda munyiga amagezi ge ngenda okukola enkya ngenda mulinda bazuukuke n'omusajja waako bino bibankeererako nkole bwe banaafuluma ngenda kuzituka 10 ngende ku leba gye ngenda obeera gye banankolerako sigenda kudda wano nkooye ekimala kimala kyokka ekigendo singa okunyumira bano bagenda dwesuulamu omusajja nabadde etegeka ebintu byange neŋŋamba kamuyambe nkole kinsuuleyo amacupa g'omwenge nangasuulayo kyokka ekyanyumidde enjoro ennyini ng'akomawo okuva mu ffaamu yaleese eccupa y'omwenge omupya kati bwe nnaakwate kubo neeva wano ne nnemera ku ministry ya leba bagenda kubatuma ebintu byange omukyala agenda kukebera asangeyo omwenge ekitegeera nze bagenda kuba embuuza ngenda mubuuza gwe wali ondabyeko nga ngenda wabwera okugula ebintu yericiti ziriwezekakasa nti guno omwenge gwawe
bebana amanya ngagezeza ko mukumanya amanyo bakachangala no batabachangala na nguye chimala chimana nzira waka wabula nyapo mpo ku magezi obachenge ndokola chitufu kas chitufu kubasola kudukira ku police baina abadene mu government era bajja kunkomya wandu bankala kati chibo chinjaka na chakuduka sichabera ku online okubera ku online ku recording osoka kujja ku wifi balina kukula abantu oli online Omala nojizwa kaka message ko sini sini kagena ndi kubunki ngo mutima gungu gwe kutunga banange ndi nasero ngoye wabula nyamba simanyi oba magezi matufu oba simatufu onyambo bango ine no mutugo sobolo kunconnectinga ko kureba gwe nantu girako no banange kana mahuga ine musima najusa no runa kure nagaja mu banange Seba bulungi munangi nawe nsanyifungo zewe meseji yange naye simanyi obuno gigamisaano kakubudde nababumpeddeko simanyi simanyi mpulira ndi mubweraliikirivu nga bw'okiwuli kyokka n'ekirala ekiri singa okuneeraliikiriza bye bintu bye bagamba mbu ennyonyi bwetajjula bagenda kugiyiwa mbu ate mbu bwetajjula essente bwe baba bagenda zikomyawo simanyi bwe baba bakuddiza gundi basalako 5% kale kino kintategeera kyekino twali tweraliikirira dda obwedda okudda ewaka batuwadde essuubi nti tuddayo mazima ddala baatutankuulira olutalo nze nkuyita kutankuulira lutalo omuwalabu nga tonaba kunyega ku kyakudoni waba akutulugunya wabeerawo leevu okwatatuuka naye olunaku lw'obikula akamwako n'olwasama n'omugamba nti njagala kudda waka muba mugenda fuuka kabwa nangu teeberezaamu ye alaba talina muntu agenda kumukolera okitegeera talina gy'agenda kumugya ensi zonna nzigale omukazi yeyangambye mbuba tulese mu bad situation okugenda bakyankanana ne waabanga yakuwa ebintu akwate kubo naakola ki nabe kujjako sigamba nti baba bagenda kera ku makya batugambe nti kati ngawe tutankudde olutalo mumaze gaba bakaba bamulwe basobodde okusasulira babasasulidde be batasobodde ne babaleka nti bw'oba osasudde at least bakole ki bakukwate bakute ku office obeereyo paka ennyonyi endala bwenajja naye kukuleka mu nju y'omuwalabu nga mwamaze okumwetangirako mbu oyagala kudda uganda mazima dda oyabire takusindise mu ntaana kubateebereza balina obusungu bye balya oli emmere yaabwe baabugwe nze simanyi namumanyi wala naye situation gye baatutaddemu mbi nnyo nga bw'okiwulira mbi simanyi oba nangeri ki gye tuyinza kukinyonyola naye lwaki tebavaayo ne bagamba nti oba gavumenti we begenda okusayininga ne bakwata ba agenti abaddugavu bennyini nnyini ne babateeka eno waliwo n'omwana eyogerako ku ensonga y'okufuna eddwaliro eno mwe batujjanjabira naye kino ekirooza ngamba kyanditandikidde ku ofiisi zennyini nti omwana waaba amazeeko infact gye batujja eri yennyini bana bawalabu ne baleka kutweserwalizaako gye batujja eri yennyini ne basasulawo ssente z'okukugula ne bagula ne ssente za tikiti nti essaawa eba etuuse oddayo buzibu mba mulemaganye nga bamuzimuddiza n'anaabazzeemu okukugulira nga naye azisasulira ddala ne baleka okutweserwalizaako ku last moment mbu sirina ssente zakusasula ng'alinganga agamba nti naabadde tamanyi nti no olina okumalako sibitegeera ogenda ku office osangayo omuwalabu boogera olulimi lwabwe ye ajja kukuwayiriza nti gw'olina empisa embi singa baba basaininga zitufula baleke nsanyukiranye abaana b'oggundi aba saudi at least ko nti bo balina abaddugavu mu offices naye njoga ninze siwulirangako omuddugavu ali mu offisi nti omwana nti offisi wenaviira waaliwo omuddugavu bonna beeru bawalabu bafiripino era tebajja beera okusaidiwa nze kino ekitusimanyi engeri gyenkirabamu lwaki tebatuwa omukisa naffe ne tulondamu ffe ngaabakibaddemu ne tubawo amagezi nga bwe tugenda leeka ekintu nga we kigenda okutambula bannaye batutulugunyiza ekimala n'otuuka ekiseera n'ogamba nti ku poliisi sijagenda era nayo bajja kunziza naddala abaana nga mwoli mu famire mulimu abanene abo be basingira ddala n'okubonaabona bannaye batutaaze ennyonyi oba ejjudde abalala nga basasudde babafunire olunaku olulala si byakusazaamu ate batuddize ssente batulabe ng'abaasira n'ensi endala zo nga zaanoona abantu baabwe ne bazitwala kalwalaka wayiseewo myezi ebiri okuva ono mutabani gwa bosi wange oyo yakomawo ng'ava mu takki ye yakomawo n'asula ne ku wooteeri naku 14 era nadda n'akomawo wanene waka naye ffe uganda eyaffe
oyina obukwakulizo bwe balina okuteekawo, simanyi oyina okwewandiisa passport, oyina gibba bubbi ku mukama wo, ogimusaba ajja kukwekengera, omaze okwewandiisa nti ate bw'oba tolina PDF simanyi awo ino gituma nayo sibitegeere. Kati nze ndi wano ne PDF yange yasembayo okuli gundi yange sigiina, kyokka nga ngamba njagala kudduka kugenda kusasula tiketi, katugoweza nga nayambibwa ntya? Kubeera bajjajja mbuza mbagambe sigiina, njiddayo. Bajjajja okubuuza mbu tolina ssente za kalantiini, nze era sigenda kubakubira, sigenda banyega ngenda kudipositingayo kwa ssente sendikaka nenkene. Oba bagaana okuntwala bandeke embeera eyo nenze wano nkooyeewo, ana ye batutaasa. Bwe baba balowooza ku nsonga tebalowooza kubali obulungi, balowooze kubali obubi. Abamu twasaze talaafiya n'ogamba wadde gwe obusente bwe mbadde nina ndidde Uganda ne njiira, naye ate nga bateekawo akakakkonyeza, kwe kuba kukusindika mu ntaana.